nkoye nnyo lero size ku nsonga za byabufuzi. Ntwala okwetonda kwange eriyo abakazi bannayuganda mwenna. Bamama mutusonyiwe, nena mwe gubasinga, mwagala nnyo sente, muzunga nnyo. Siuri musajja yambale mpale nti abamusajja. It is the final channel, be in the know. Bajjo events, kiri ya process, avuddeyo. Abakazi baalumbye Lwasa, katufunyeyo na abasajja abalumbye Lwasa. Nga mubasajja abo, ye musajja mukulu gomutaleera nnyo kwagala wano ku final channel. Nendo ozo unako urwayo mujagezako mwagala kubabi ya yogede vya makulu. Vya makulu mungeri emu ove ndara. Mungeri emu ove ndara. Eraka mkue omukulu Bajjo. Nkoye nyo. Dero size ku nsonga za byabufuzi. Ntwala okwetonda kwange eriyo abakazi bannayuganda mwenna. Bamama mutusonyiwe, nena mwe gubasinga, mwagala nnyo sente, muzunga nnyo. Siuri musajja yambale mpale nti abamusajja. Mucha atomera nye bifunkuli bingi, emiwulenge nga Kirwasa. Kirwasa kiswaziza nye abasajja ngaffe. Nyina mabawala mufune mu ekyo okuyiga mulime kuzunga. Muga ne mudire bisajja ebifere ne mubikulira amaguru. Bisajja kubula. Bana Uganda abakazi nsaba mutusonyiwe. Abantu be Masaka mbeba zake nsusu mwebale butaleta muwule ngogo mbunga gumeya mwebale ekisajja nchigabe motoka enkadde nechijikulako number plate nakale akakazi ka enje nakuwa kalabe bodi langu njengakala basawa yona ona inadidu jaisao katingazi psychological doctor Bajjo events Lwasa alimumbele jivaita lafu bunia ayagala Daina Nabatanzi n'obulambwe bonna naye amanyi Daina Nabatanzi okudda gyali ayina kumulumya bulumya ayina kumuswa azadibe ayina kumudibya ayina kumusiriwalirako mu public bonna batanzi abulwa omusajja amwagala ekitali kituufu abasajja emukwananga omukazi bebyamwe bya babiri tetwagala kubimanya kati Lwasa ofaana okuba n'embalabe ya Bukenya nga Nabatanzi n'agenda kulangira embalabe okaba ebimotoka ebikadde omwana omumazeeko emirembe omuleekaanira okola ebyekisiru Lwasa lwaki tokula bannayuganda obwavubu batta bali mu kunoonya ssente oba kuwa stress za laavuyo ani akubuuzizza omuntu we mwekwala ne mweyambula ne muba babiri biba byammwe babiri fe tuba tetwagala kubimanya naye omuwala omuttira future goloza mbu ajja kudibadde ewuwo ate ng'omuwala tabanko na laavuyo akabonero omuwala ke yakulaga ye tasobola kuzaalira gwe kikutiya. Yeja sura kwa anjula kwa chifunkuli. Kato mkazi wata kwa gala. Mufu na bakazi bali milioni na namu tano kusinga haba sajja. Ni ulu fudelu imba. Otumazeke mirembe. Oso azumu wala. Lwasa otusinzo kwa na bakazi abalungi. Nogira nukolo mkolo ogutali iyo. Ogabia bimoto kwa vikudeko namba pledge. Chimoto kacha milioni kumi. Nofeira kaka wana kumaka li desperate. Mbolumi ya onomwana naba tanzi. Nguli mkutu marila budi. Bana yugala tuyine vyo kola. Abana tebana da kumasumero. Abana wafu maruma. Otu ya tuta nako. Atengo otu ya bole chitonde chuala. Dena naba tanzi jaga lukube wansiwe. Chikisaja chibone vone. Ochize muama. Gizipone chite gira. Abana tuwe Masaka. Ngenda kuja. Ngenda kuja programu yange. Masaka ngenda kwa yocharite wike jakwa mutegera kwa uno gufunkuri ogo kare ngogo gubera gumeya abantu be Masaka mukama abawo omukisa abatawa kifunkuri ekyo kalulu mukama abawo omukisa abadizeewo ndoza mula byeddebe kalu demani mugendo kwa obwa meya singa kati Masaka yo naye eswala omukazi aba mukazi omukazi alina mutwalira mu kiti kya maama omukazi ne bwasubya tebamuswaza bwe batyo Lwasa tamanyi nti alimu kuswaza nnyina kyesibye ku mawulire oba omukazi yakiwoomera ne kiwunga tekitukuba nnaku yaakyo kigende kituveeko tekijamu ne tuleka ne kigenda kumpe muzakanve wano. Ku bigambo bya Bajjo sitera nnyo kwagala kwongerako wabula mbuuza bubuuza okirowoozaako ki olaba n'omusajja nga Bajjo abamanyi Bajjo olaba n'omusajja nga Bajjo ayogedde bw'ati kitegeeza mukulu Lwasa wandiikayo ebbaluwa ey'okwetonda oba kolayo yo interview ey'okwetonda wano ku final channel osonyiibwe kubanga olaba ne Bajjo akubye omusumaali nga mu bintu by'okwewaana naye musajja amanyiddwa bulungi naye Naye yalabye ndi wayiseewo w'okoma. It is the final channel being the know. I'm out. Otoba nnyo nayo ojja kukikuba. Ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya. Nanti kiba kirooto. Kye nva kugamba nti ky'olaba ng'ekirooto can come to reality. Cause stolen elako, you were granted the victory. Ky'olaba ng'ekirooto can come to reality. Cast all in a call, you were granted the victory.
Nakera kumacha nenda nikaka pira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mparlamenta atesa mbuza nyoyo Obichia kulanyi Ono yali yako wetyoko liyava sungu Okumira metha idawo ye ya ruana wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange ngulava kuboda Sisto tunakadala wano mchibuga KCC eva ilibia na yerwe chiriba Onya kwa sevi Ne supermarket yolizi kola Chula wange chinuto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko Kastu menela ko You granted the victory Chola vange chiloto can come to reality Bajana kuito mularu Kastole melako Naele melako You granted the victory Oja wangula Komana somango tambu zevigere Doku wa musubi kubanange na chikola Kungudoku na tambu lirambita konevu Gasasula peni chovola vana wangula Mu Uganda temwali mumidali Akiba yanduka ya tisa na wazungu Yakula wekube rireta kune midali Kiprotichi waku wangule nchaye kwangu wangula Ida mindada oyo ya chikuba Waliwe vya musoba kebi muya vikola Enyonji ya zivusa satellite ya zima Business ya ziliza banansi katifetu kola Dokita mafirukuia oyo ye hero Yarwanyi sebola teyatiri ya bandube Wachidyo kufira kudyute Ustadja wakadonda Teye kalaka Kanaka imba kako single mother ato vana vana Bajaja mwebale kulera vasukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza abateli antama nebatesesa abatubye babatuma Banadini abatuliowe mioyo Mwemutu yambo tukilize biroto bino Anti Chula wange chimoto can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory Chisoboka Chula vange chiloto can come to reality Uruna kumoja chikuwa Kastole melako You were granted the victory Andi, Muganda wange vamu siba kapapula Olumu kafunana yoku singa kakuba Kozesa manyi vamu vya chansi Sende bakola nkole life kuyiriba Nzenda vide nakumu wapu kamingi Olinya ku stage na yete basa sula Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day Nja kungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo olumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signing a cheque Mama yanjigirizo kola Jeja yambo bukumi inkiriza no wenkanya Bwemi gata gata mwatwezine ngonde Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira Chula wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba temulisende Esewe kule mye Chula wange chiloto can come to reality Emono katufuga Kastole melako Matu ita kumikolo jawe Wamala netuchikuba Otoba nyona yodja kuchikuba Oja kuchikola kakasaba jakwe unya Nanti chiba chiloto Chemba kugamba anti Chula wange chiloto can come to reality Kastole melako You were granted the victory Chula wange chiloto can come to reality Kastole melako You were granted the victory Nakera kumacha nenda nikaka pira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mparlamenta atesa mbuza nyoyo Obichia kulanyi Ono yali yako wetyoko liyava sungu Okumira metha idawo ye ya ruana wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange ngulava kuboda Sisto tunakadala wano mchibuga KCC eva ilibia na yerwe chiriba Onya kwa sevi Ne supermarket yolizi kola Chula wange chiloto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko Kastole melako You granted the victory
chola bange chiloto can come to reality. Bajja na kuyito mularu. Castole melako. Naele melako. Granted the victory. Oja wangula. Womana somango tambuze vigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambulira pita konevu gasasula peni chovola bana wangula. Mu Uganda temwali mu midali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kubelireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kebi mu ya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yarwanyi sebola te yatiri ya bandube. Wachidyo kufira kudyute. Ostradia wakadonda teye kalaka. Kanaka imba kako singo madhato vana habana. Bajaja mwebale kulera wazukuru. Abasomesa mwebale kusomesa kwanga. Abafuza abateri antamane bateseza abatu vye babatuma. Banadini abatu liowe mioyo. Memutu yambo tukilize biroto bino. Anti chula wange chiloto can come to reality. Olimu wanguzi Castole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola bange chiloto can come to reality. Oruna kurumoja chikuwa. Castole melako. You were granted the victory. Anti muganda wange vamusiba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Kozesa manyi vamubia chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda bide naku mubapu kamingi. Olinya ku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Luliboro no signinga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo bukumi inkiriza no wekanya. Bwendi kata kata matwe sile ngonde. Lakati nemete kumaiki nsomesa nkutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye. Castole melako. Yoku yimba temulisende. Enseve kulemye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Castole melako. Batu ita kumikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.